But today, let's dig deep in the Word of God. Ne leero katugendeko obuziba mu kigambo kya Katonda. And we talk about the ways of the Lord. Twogere ku kulindirira The Mukama. ways of the Lord. Enkola za Mukama. Enkola oba makubo, the ways of the Lord. Enkola za Katonda. God has ways. Katonda alina enkola ze. And let's open our Bibles let's read the verse in Psalms 103. Katusome ekyawandiikibwa mu Zabbuli 13 verse 7. olunyiriri olw'omusanvu. Psalms 103 verse 7, the Bible says, Zabbuli 13 olunyiriri olw'omusanvu, Bayibuli He egamba made known his ways to Moses, nti yamanyisa Musa amakubo ge his acts to the children of Israel. n'ebikolwa bye eri abaana ba Isirayiri. So two groups of people here, Moses, the individual, and the children of Israel. Bantu babika bibiri aboogerwako wano, waliwo Musa ng'omuntu omu naye n'abaana ba Isirayiri. The Bible says God made his ways known to Moses. Bayibuli egamba nti eri Musa Mukama yamumanyisa amakubo ge. But to the children of Israel, his acts. The other version says miracles. Kyokka eri abaana ba Isirayiri bo yabalaga bikolwa bye, enzibuliro endala egamba byamagero. Also, the Bible says in Isaiah 55, verse 8 and 9. Olw'omunaana n'omwenda. Isaiah 55, 8 and 9. Isaaya 55 olunya olw'omunaana n'olw'omwenda. For my thoughts are not your thoughts. Agamba nti kubanga ebirowoozo byange si birowoozo byammwe. And your ways are not my ways. So n'amakubo gammwe si makubo gange. This the Lord's declaration. Bw'ayogera Mukama. For as heaven is higher than, as the heaven is higher than the earth. Nti kubanga eggulu bwe lisinga ensi obugulumivu. So my ways are higher than your ways. Amakubo gange bwe gasukkulumye ku nkola zammwe. And my thoughts than your thoughts. N'ebirowoozo byange ebyammwe. Another scripture. So Isaiah is explaining that the ways of the thoughts of man are not the thoughts of God. Endowooza n'enkola z'omuntu si ze zimu n'eza Katonda. The ways of God are higher than our ways. Enkola za Katonda zisukkuluma nnyo ku zaffe. Nti ziri waggulu nnyo okusinga ku z'abantu. So, but he has just said in Psalms 103 that he actually reviewed those highways to Moses. Naye ayogedde mu Zabbuli 13 nti yabikkulira Musa enkola ezo. In Jeremiah 6:16, Yeremiya 6:16, this is what the Lord says. Kino Mukama ky'agamba. Stand by the roadways and look. Nti muyimirire mu makubo mulabe. Ask about the ancient paths. Mubuuze amakubo ag'edda. Which is the way to what is good. Oluguudo olulungi gye luli. Take it and find rest for yourselves. Mutambulire omwo kale mulirabira emirembe. But they protested, we won't. Nti kale muliraba emmeeme zammwe ekiwummulo naye ne boogera nti tetutambulire omwo. We are talking about the ways of God. Twogera ku nkola za Katonda. Isaiah said they are higher, God's ways are higher than ours. Isaaya agamba nti enkola za Mukama zisukkulumye nnyo okuzaffe ng'abantu.
As the heavens are above the earth, so are the ways Nge- of God. ng'eggulu we liri waggulu w'ensi bwe zityo bwe ziri enkola za Katonda. But also Psalms 103:7 has just told us that he actually revealed those ways to Moses. Naye ate ne Zabbuli 137 etugambye nti enkola ezo yazibikkulira Musa. So just because the ways of God are higher, Kati jjukira bujukizi nti enkola za Mukama ziri waggulu. it doesn't mean that we can't find them. Kubanga ziri waggulu tekitegeeza nti tezituukikako. I think it was Pastor Tucker that shared with us on one of the Wednesdays Ndowooza ali Musumba Ttaka yagabana naffe ku lumu ku Lwokusatu that we need to go to the mountain. nti twetaaga okugenda ku lusozi. That's where Jesus is revealed. Awo Yesu gy'alabikira. I think it was Colin. Pastor Colin. Ndowooza yali Musumba Colin. So what are the ways of the Lord? Kati enkola za Mukama ziri wa? Let me try to define them for you. Kangezeeko okuzikuvuunulira oba okuzikunnyonnyolera. They are the methods. They are the methods. Z'enkola or the oba system he uses to execute his purposes to man or through man. Z'akozesa okutuukiriza ebigendererwa bye eri omuntu oba okuyita mu bantu. So the ways of the Lord are just his methods or systems. Kati amakubo ga Mukama oba enkola ze zibeera systems oba byakozesa. Enkola. Enkola, yes. Some are established forever. Ebimu bijja nga byakubeerawo mirembe gyonna. For everyone to use. Buli omu abe ng'abikozesa. But everyone must find his own according to their calling so they can fulfill their purposes. Kyokka ate buli omu alina okuzuula enkola ya Mukama okusinziira ku kuyitibwa kwe asobole okutuukiriza ekigendererwa kye ku nsi oba okuyitibwa. So there are specific ways for everyone to know. Kati z'enkola ez'essalira buli omu z'ateekeddwa okuba ng'amanyi. Like a prayer. Ng'okusaba. That's the way to success. Everyone must. Eyo nkola buli omu alina ogikozesa okusobola okuwangula mu nsi. Prayer and fasting. Okusaba n'okusiiba. If you are going to see the Lord, you must be saved. The salvation is the way of the Lord. Bw'oba ogenda kulaba Mukama olina okulokoka kubanga obulokozi ly'ekkubo eritutwala eri Katonda. Giving is another specific and general way of the Lord. Okugaba nayo nkola ndala eya Katonda. And for about 4 weeks, Pastor Paul Kenya has endeavored to teach us the way of success through being a steward to God's resources. Era okumala wiiki nga nnya Musumba Pawulo abadde atusomesa ku ngeri y'okubeera omuwanika omwesigwa mu by'ensimbi bya Katonda. He was specifically telling us our relationship with money or finances. Abadde atugamba engeri gye tuteekeddwa okweyisaamu n'engeri gye tukwatagana ne ssente oba n'ebikozesebwa eby'ensimbi. So those are some of the general or what I call general or specific ways of the Lord that are revealed for everyone to know. Kati ezo zimu ku z'empita enkola za Katonda nga zo za buli omu. But there are specific others that are very specific but also revealed to specific people for waliwo enkola endala nga zo za njawulo nga zibikkulirwa eri abantu nga nabo ba njawulo era nga zirina ebigendererwa bya njawulo. Nga Katonda akuyise nga waliwo kyayagala omukolere nga kya njawulo tekifaanana n'abalala abayitibwa ate nga n'ekkubo ly'olina okukwata engeri y'okukikolamu si eno gy'omanyi ng'olina kunoonya Katonda agikubikkulire. Amina. So that's what we read so we read about the general specific purposes of the general specific ways of the Lord that Jeremiah says
Tusomye ku nkola za Katonda eza buli muntu nga Yeremiya bw'ayogedde. That you ask for the ancient ways. Nti mubuuze amakubo ag'edda. Repentance is a way back to God. Okwenenya ly'ekkubo erikuzaayo eri Katonda. It is an ancient way that you need to ask and go back to, and then you find life. Eyo enkola yatandika ddala ekkubo eryo weetaaga okulikwata n'oddizibwa obulamu. But when it comes to the specific, special ways of the Lord, kati bwe kijja ku nkola za Katonda ez'enjawulo, you need to have a relationship that seeks the Lord. Weetaaga okuba n'enkolagana ey'enjawulo nga yo enoonya Katonda. For you to find out which way you should take. Gwe okusobola okumanya kkubo ki ly'oteekeddwa okuba nga otambuliramu. I think it is Ezra that called an assembly of people to pray and fast. Ndowooza yali Ezra yakuŋŋaanya abantu n'abayita bajje basabe basiibe. And he said, let's seek the Lord for which way we should take for us and for our children. N'abagamba katunoonye Mukama atulage ekkubo ki lye tunaatambuliramu ffe n'abaana baffe. So in this study, in this instance, let's take an example of Moses. Kati mu ssomo lino katutwale ku kyokulabirako kya Musa. Because the Bible said God revealed his ways to him. Kubanga Bayibuli egamba ye Musa yamubikkulira amakubo ge. In chapter 2 of Exodus, mu ssula ey'okubiri we know how ey'okuva Moses came about. tumanyi engeri Musa gye yatuukamu awo. He was born by Hebrew slave, but in a time when there was a law against all the boys that were born at that time. Naye yazaalibwa mu kaseera nga wayisiddwawo etteeka eri abalenzi bonna abaazaalibwa mu He biseera was ebyo. supposed to be killed. Yali alina okuba But the ng'attibwa. Bible says when he was born, his parents saw that he was special. There was something. So they hid him until they could not hide him anymore. And they set him on the river. Ne bamuteeka ne bamusuula ku mugga. You know the story how he ended up in the palace. Omanyi olugero engeri gye yamaliriza mu lubiri. But the Bible says when Moses grew up, negamba nti Musa bwe yakula, he discovered his background. He discovered his history, that he actually belonged to a group of people called the Hebrews who were slaves at the time. n'ategeera obuzaaliranwa bwe nti yali Mwebbulaniya ng'ate Abaebbulaniya baali baddu mu biseera ebyo. And so if you read in chapter 2 verse 11, the Bible says when he went down as a prince to supervise, kati bw'osoma mu ssula okubiri mu kuva ojja kulaba nti yakkirira okuba nga alabiriza. he discovered n'azuula that an Egyptian was actually beating up a Hebrew person. Omumisiri nga yali atulugunya oba akuba bubi nnyo Omwebbulaniya. He looked around and there was no one watching, so he struck the Egyptian and killed him and buried him in the sand. N'atunula nga tewali amulaba, n'akwata Omumisiri ono n'amutuga n'amuziika wansi mu musenyu. What was Moses doing? Musa yali akola ki? He was actually starting to walk in his purpose. Yali atandika butandisi kutambulira mu kuyitibwa. For Moses was called to be a redeemer. Kubanga Musa yali yayitibwa kubeera mununuzi. Moses is a prototype of Christ in the Old Testament. Musa yalinga Kristo mu ndagaano enkadde. He is called to deliver. Yali yayitibwa kuba mununuzi. And so when I think someone is Angela is talking. Okay, she's quiet. So when he discovered his calling as a redeemer, Kati bwe yategeera okuyitibwa kwe he did not ng'omununuzi, have the maturity to
find out what he should do. Yali talina bukulu oba si mukulu kimala kumanya ki kyateekeddwa He okuba did what ng'akola. everyone could have done. N'akola buli omu kye yandibadde akola. Kill them until you reduce their number. N'agamba nti kambatte paka bwe banaakendeera mu nnamba. But that was not the way of the Lord. Naye eyo si yali enkola ya Katonda. The calling was true. The purpose was Okuyitibwa the same. Kwali kutuufu era nga kuli ku mulamwa. But the way that God was going to use was not Moses' way. Naye engeri Katonda gye yali agenda omukozesaamu si yali ate ya Musa. So the ways of the Lord are higher than our ways. Kati enkola za Mukama zisukkuluma nnyo ezaffe. You can see it in this instant. Osobola okukiraba wano eno mu mbeera eno. Moses tried to use his way of force. Musa yagezaako okukozesa enkola ye ey'amaanyi. And that's a general way that everyone of us know that you can actually use a force to subdue people. Era eyo y'enkola buli omu ku ffe gy'amanyi nti osobola okukozesa amaanyi n'osobola okufuga abantu. But God had another way. Naye ate Katonda ye yalina So he enkola ye takes endala. Moses in the next chapter into the wilderness of Midian. Mu ssuula eddako akwata Musa n'amutwala mu ddungu ly'e Midiyaani. And puts him under a man that was going to mentor him for 40 years. N'amuteeka wansi w'omusajja yali agenda okumukuza okumala What emyaka was 40. Moses doing? He was Musa yali learning akola the ki? ways of the Lord. Yali ali mu kuyiga He nkola was za 40 by Katonda. the time he turned 40 in Egypt. Bwe yawereza emyaka 40 mu Misiri, The Egyptian has taught them their ways. Abamisiri baali bamusomesa enkola But zaabwe. it took God to undo, but also build and download real deliverer. Nti kyatwalira Katonda emyaka 40 okuggyamu enkola z'Abamisiri mu Musa ate n'okumuteekamu enkola za Katonda z'ayagala Musa atambulireko ng'anunula abantu. Era wano bangi kuffe we bitusoberedde. Tumanyi okuyitibwa. You are supposed to make money. Okimanyi oli businessman olina kuba ng'onoonya ssente. To use the ways of Chikubo and the businessmen of Kampala to do that which God has called. Naye ogenda kukozesa nkola z'abo ba businessman abali mu kikuubo okukola okuyitibwa kwa Katonda kugaanye kale oli musumba. Are you going to copy paste? Ogenda kugulawo ekifo. Nedda ogenda kukopa bukopi abalala byolabye abalala bakola naye byo bukola. So this is the very crucial stage for us, especially after discovering and dreaming of the bigger thing that we are all going to be doing. Kati eno stage ibeera nzibu nnyo naddala gye tuli oluvannyuma. You discovered, you know your calling. Okuyitibwa kw'okumanyi. You've discovered your purpose. Ozudde ekigendererwa kyo mu bulamu. But which way, which road are you going to walk on for you to reach your destiny? Naye kugenda okutambuliramu gwe okusobola The okutuuka Bible magenda. says he revealed his ways to Moses. Bayibuli egamba yabikkulira Musa amakubo ge. Some of these ways, especially for specific persons, they are not the genuine ones. You need to seek the Lord. Nga bwe nagambye ku nkola za Katonda ezimu nti ezimu teziba nga za buli omu, weetaagira ddala okunoonya Katonda azikulage. The ways of the Lord are revealed, not studied. Enkola za Katonda zibikkulirwa bibikkulirwa wabula tebasoma nsome. Ngenze kusoma enkola za Katonda, no, Katonda azibikkula bubukuzi. It is just a revelation from God to you. Ensonga yaki buli muntu alina okusaba n'okusiiba. That's the reason.
That's the reason why everyone needs to fast and pray and to seek God as an individual. For 40 years, God is downloading a new software in Moses' life. Okumala emyaka 4 Katonda agezaako okuyingiza mu Musa enkola ze ate nga mpya gy'ali. Because the Egyptians were very proud people. Kubanga Abamisiri baali bantu abajjudde amalala. Don't be mistaken. Tobuzaabuzibwa. These Egyptians were black people, Africans. Abamisiri bano baali baddugavu ddala, baffe baawano baddugavu. Seen in the pictures that they were Arabs or white. No, these were true Africans, dark as dark. Mu bifaananyi bateekako nti baali bawalabu, baali beeru naye nga baddugavu ddala. Baali baddugavu nga ggwe n'okusinga kabunga. Kati, Moses, you know how Africans are dominant. You know how Africans are arrogant when they get in power and how selfish sometimes they can be. Omanyi engeri abaddugavu gye boogeramu nga tebafuddeeyo nga bali mu buyinza n'engeri gye beeyagaliza bokka. God put an African, give them a position, they walk in the air, give them a key, give them a car, they will beat you with those in your face. Kwata omuddugavu omuteeke mu buyinza, muwe emmotoka, muwe ofiisi. Alina ofiisi nga yagirako n'emmotoka, ebisumuzo bye bikubuuza ku kagalo bwe biti. It is the keys for the car that greet you because he has a car and an office. Wali abasumba baffe mu kibuga kati bw'omugamba pastor ng'agamba nedda, I am a doctor, I'm a professor. It's an African thing. There are some pastors mu kibuga, when you greet them as pastors, akutegeerezaawo nze ndi bishop, nze ndi doctor, nze naye ekyo kyonna apostles, doctors, professors, and all the big titles that Jesus never gave himself. Fenna katuli ba apostle, ba bishop, ba doctor, ebitiibwa byonna Yesu byateeteekako. So that's a background Moses comes from. Kati and yet he is trying to execute. Kyokka ng'agezaako okukola omulimu gwa Katonda. You can never use the same system that your enemies are using with them. Tosobola kwesa nkola y'emu abalabe bo gye bakozesa ate n'obawangula. God takes him out of the environment to put him in another environment. Kati Katonda n'amugya mu mbeera eyo n'amuteekako ate mu kifo ekirala. Hey, God pushes the reset button, n'amuyiwa software ye nowe Misiri n'amumala. Amina. N'adownload software omupya eyali amuzaayo e Misiri okukola omulimu gwe gumu gwe yali ageza okukozesa amaanyi. And God had to put a new software in him to execute the same job that he was trying to do using force. I'm telling you, this is where people get stuck for years. Nkubuulira wano abantu we bakwatibwa okumala emyaka. They don't know the ways of the Lord, how to fulfill their purposes. Tebamanyi nkola za Mukama n'engeri y'okutuukirizaamu okuyitibwa kwabwe. They use human energy. Bakozesa maanyi g'abantu. Some will copy from other ministries. Abamu bakopa buweereza bulala. Some will try to use money. Abalala bagezaako okukozesa ssente. Some will even copy from the worldly system to apply God's purposes. Abamu bajja kukopa n'enkola z'ensi basobole okutuukiriza okuyitibwa kwa Katonda. But when you look at Moses, naye bw'otunuulira Musa, the Moses that went into Midian, Musa yagenda e Midiyaani, is not the same Moses that came back to Egypt. Si ye Musa yakomawo e Misiri. He came back with a stick. Yakomawo n'omuggo. How do you use a stick to fight a superpower of the time? Engeri gy'okozesa omuggo okulwana ne superpower oba asinga amaanyi mu He biseera. came back with such a humility that even God himself talked about him. Yakomawo n'obugonvu nti ne Katonda yabwogerako.
Moses, even when he came back, not that he had grown old. Musa ne bwe yakomawo si lwa kubanga yali akuze It was mu just myaka. it was just a transformation that God has done it. Naye bulamu bwe. I'm sure he came back with the scriptures that says, not by power, not by might, but by the Spirit, says the Lord. Era nkakasa nga olw'omwoyo wa Katonda. He came back with faith. Yakomawo n'okukkiriza. He knew the voice of the Lord. Yamanya eddoboozi lya Mukama. He came back with submission. Yakomawo n'obwetowaze oba obuwulize. The Lord that can make us successful. Zino ze nkola za Katonda ezisobola okutuyisaawo oba okutuwanguza. That Moses does when he came back to Egypt. Musa kyasookerako okukola bw'akomawo e Was to Misiri. submit himself to the elders of Israel. Kwali kukakkana wansi w'abakadde ba Isirayiri. They had a leadership system. But though they had not heard from God and Moses had heard from God, tebawuliranga kuva eri Katonda, ye Musa ate ng'awulidde okuva eri Katonda. He could not do anything until he submitted under them and their leadership. Yali tasobola kubaako kyakola okutuusa nga kakkanye wansi w'obukulembeze bwabwe. That the Lord had spoken to him. Era ne bakkiriziganya nti Mukama yali ayogedde naye. That's how Moses starts his ministry. The same ministry he had tried to start 40 years before. Bw'atyo Musa bw'atandika obuweereza bwe bwennyini bwe yali atandise emyaka amabega. I'm very sure if Moses knew what he knew at 80, at 40, he would have delivered them, the children of Israel, exactly at 40. Nkakasiza ddala nti Musa singa yali yamanyi ku myaka 8 abimanyi ku myaka 4 yandibadde asoboledde ddala okununula abantu ba Katonda ku myaka 5. The Bible says, my people perish because of ignorance. Kabunga alabika agenze. Bible ega nti abantu bange babulwa olw'okubula okumanya. Let me stand in the meantime. The Bible says, my people are lost because of ignorance. By the way, Uncle Paul, I forgot to ask you, when do I conclude? I can conclude right now if I need to. No, 11:30. Okay, so I'll go to 11:20. So I'm bringing him back. Okay. Kabunga. Yes, Papa. You don't take a toilet break during a sermon, my friend. Internet. Exodus Church, we are in church in the presence of the Lord. Hallelujah. Amen. So I was saying, Kati mbadde ngamba Moses, nti Musa, if he knew what he knew at 80, if he knew at 40 what he knew at 40, at 80, bw'aba yali amanyi Katonda yandimukozesezza mu maanyi ne ku myaka gy'ana. I feel like our time is spent on learning the ways of the Lord. Katonda. Going to unlearn. Katonda agezaako tusomesa naye ate naffe tuzimbiza emitwe ne tutayiga. Oyina ekikyo kye wajja nakyo ky'omanyi Katonda ky'alina okukozesa, alina kuwa ssente, alina kukuŋŋaanya bangi. There is something that you came with, you believe God has to give you money, you need to gather a lot of people. But let me tell you something. Naye kankubuulire kino. God's ways are higher. Enkola za Katonda zisukkulumye. And sometimes they are mysterious.
olumu I zeewuunyisa. remember a story when the Lord called me to minister. Nzijukira olugero Mukama alina bwe yampita okuweereza. I knew I had to have an education for me to do what the Lord had called me to do. Namanya bulungi nali neetaaga akabonero okukakasa nti Katonda ampisa okukola ekyo I said I ekyokukola. had to go to school. I had to have an education. Nalina okusoma oba okufuna obuyigirize okusobola okutuukiriza omulimu ogwo Mukama gwampitidde. Kubanga nali nina nga ndoose mbuulira abazungu, mbuulira abayindi, mbuulira abalundi, mbuulira abaddugavu n'abasambi. Because I had dreamt when I'm preaching to different tribes of people. So I needed some kind of education for me to qualify to do the ministry God was calling me to do. Kati nemmanya nti neetaaga okugendako mu ssomero nsobole okufuna ebisaanyizo okukola ebyo Katonda byampitidde okukola. By that time I had no money. My father told me he had no money to send me back to school. Mu kaseera ako saalina ssente ne taata wange yaŋŋamba nti talina ssente kuntwala ku ssomero. I did what everyone else was doing. Kati ne nkola buli omu kye yali akola. Use your talent and get a sponsorship. Kozesa talanta yo ofune sponsor. My friends, all of you on this platform right now, no one was a qualified expert soccer player like I was. Mikwano gyange abali wano kumwe mwenna tekuli mukugu mu mupiira nga nze bwe nnali mu biseera. N'essaawa zino kati nga batadde mu kisaawe n'omuntu nga Kaabunga mu musala n'alya even now. Nsobola okusamba omupiira even at 50 I still have the skill. Ne ku myano nkyalina obukugu bwe bumu. I remember I went to Lubiri SS. Nzijukira nagenda ku Lubiri SS. And I needed someone registered me so I can do trials to go to school for free. Omuntu n'ampandiisa basobole okungezesa ngende ku ssomero ku bwereere. All the leading footballers in Uganda and all the top clubs in Uganda had gone through Lubiri, Chibuli, a few big schools, but Lubiri was one of the bigger ones. Lubiri ye yali emu ku masomero agaalina zi kiraabu ez'amaanyi ez'abazannyi Remember, I had b'omupiira. used this thing in my primary level to qualify my school to be a champion in my area. Jjukira nali nkozesa obukugu buneeno nga nsobola okuyisaawo essomero lyaffe ne libeera nga gye lisinga mu mupiira mu kitundu kyaffe. In my S1, I became a captain of those who were in senior 5 and 6 because I was that good. Mu senior 1 nali captain nga nfuga n'abo abali mu senior 5 ne senior 6 kubanga nali mulungi. Even at this moment when there was no school, I had been home for a full year and I needed to go back to school. Ne mu kaseera kano nga tewali ssente neetaaga ssente natulewako okumala omwaka mulamba ate nga neetaaga okudda ku I ssomero. said, let me go and try my luck with my talent. Ne ŋŋamba ka ŋŋende ngezeseeko ekitone kyange ndabe oba nfunirayo omukisa. The coach at Lubiri SS Coach ku Lubiri SS was also what you call an agent for Villa Express and KCC then. ye yali agent owa KCC ne Villa mu biseera And ebyo. so most of the Lubiri boys in senior 4, senior 5 they were the top players at Villa, and Villa was the top paying club then. Kati abalenzi abasinga abali mu senior FAO nga be bazannyi abasinga ate mu Villa. Ate Villa ye yali ttiimu esinga okusasula obulungi. So I told myself, Kati ne neegamba I'm going to play for Lubiri SS. ŋŋenda kuzannyira Lubiri SS. I'll go to school for free. Ŋŋende ku ssomero ku bwereere. And then I'll go to Villa or Express. Awo ŋŋende mu Villa oba mu Express. They will help me to pay for my university. Bannyambeko okusasulira university yange. Then after that, Oluvannyuma lw'ekyo I'll get a good job. njafuna omulimu omulungi.
make some good money, nkoleyo sente, buy the biggest ngule sound sound system system, esinga obunene, and I'll become an evangelist. awo nfuuke omubuulizi w'enjiri. Now, that is a great word. Bannaye ye nkola nnungi. Ne bwe njikugamba obugambi kati olaba naawe bwekukyamudde ekola. Even if I just tell it to you right now, you see how excited you've become. Nyinza n'olisomera omulala erimukolera naye nze teryankolera. I can even tell it to someone and it works for them, but it never worked for me. Nakola trials n'enziyita. I did all the trials and I passed the Era interviews. coach n'angamba oli muzannyi mulungi. And the coach told me that you are a good Naye player. n'ampa akakwakulizo n'angamba mpaayo omutwalo gumu. But he gave me a condition and he told me, give me Ndyoke nkuwe 10,000 ID. so that I can give you the identity card. Natambula ekyalo kyonna ekyo kisukuku nga nnoonya omutwalo gwa ssente gwambula. I moved the entire village of Seguku looking for 10,000 and I failed to get Ebiseera it. ebyo omutwalo nga gulinganga emitwalo 5. At that time, 10,000 was like 500,000. Nagunoonya ne gumbula. I looked for it and I failed. Bwe ntyo bwe nalemwa okuzannyira Lubiri SS n'okuzannyira Villa oba Express. That's how I failed to play for Villa and Express FC. It's now that I look back and I knew and I know it wasn't God's way for me. Leero kati bwe ntunula kwe kutegeera nti teyali nkola ya Katonda gye ndi. Kuba nasangayo abaana be nali nabyo mu senior 1 nga bo bali eyo be nali nsinga omupiira nga bo bali bazannya babatunze mu Villa abala bali mu Express. Because I found kids I was with in senior 1 and I was even better than them, but they were in Villa, they were in Express and everywhere. The ways of the Lord surpasses. These are not things of crumb work that these people do it like this, so let's also do it like this. You need to do what the Lord has shown you that you need to do. Praise the Lord, brother. You will be wealthy, but you will be wealthy through what the Lord has told you to do. A majority, the general public mu church bawa kimu kya 10 goyina kubge oyina kunoonya Katonda mu ngeri ndala. Majority in the church are tithing, but you need to seek God in a different way. You are not a general public, you are specific. Your calling is specific, your purpose in God is specific. Toli kibiina gw'oli muntu eyeetengeredde n'okuyitibwa kwa Katonda eri obulamu bw'okwetengeredde. Therefore, you are not just a general voter, you are not just a general public, you are not among the numbers. God has pinpointed your name. Your calling is special. Toli mu kibiina ky'abali abangi, Katonda akwawudde okutibwako kwa njawulo. And he has a way he wants you to execute his purpose, not as the rest do, but as God has revealed to you. Era alina engeri gy'ayagala gw'okolemu omulimu gwe singa abalabe bagukola naye ye nga bw'ayagala gw'okole. Nze namaliriza omupiira ngusudde eri. Me, I ended up throwing away football. I came back to church and joined the choir. It is in church that I realized that I could even sing. I didn't grow up knowing that I'm a singer. Instead of becoming a footballer, I became a worship leader. Man who met me at the village and knew me as a good football player, and he told me, you were lost to us. You were lost to this community, to this nation. You killed the talent. You are useless.
He told me, salvation is not bad, but you are a loss to the community concerning football. Ebiseera bye nalaba abooluganda nga ddala Uganda nagifiiriza kuba nze nali sobola kale waliwo ttiimu nga Man U, Liverpool tesobola kusambira naye nali nsobola okusambira Arsenal n'engifuula ttiimu I knew at least I can't play for Man U, but at least I knew I could play for Arsenal and make it shine. Ttiimu nga Liverpool ebifaanana bwe bityo. And other teams like Liverpool. N'engenda mu choir, like But I church choir. I joined the choir, the church choir. And I found Mrs. Bukenya. Bamuyitanga Susan Nafula kati yafuuka mukyala Bukenya. Her name was Susan Wafula by then. Now she's Mrs. Bukenya. Nga bamuyita Robina Nambudia Ogutu. Sebo ojja kuvundula n'eki. Robina Nambudia Ogutu. Ng'olwo Katonda antwala gye nina okugenda nze ndi mu mupiira Katonda ayagala birala. The Lord was taking me where I'm supposed to go. I was in football, but God wanted a different thing. Kati oyo Robina Ogutu ali wano bamuyita Robina Kasozi. Robina Ogutu is now called Robina Kasozi. Tanoba, tagenda, tavaawo, takoga, takula ali wano. She never divorces, she never grows small, she's here to stay. Yagana okaddiwa. She refused to grow old. Ebyo nabiva makubo ga Katonda nategeera nti nina kuba mu choir. All those came from me understanding that I'm supposed to be in the choir. And those are the ways of God. N'obudde buweddeyo abooluganda. Even time is fast spent, brethren. Ogenda kubeera mu baana ba Isirayiri oba ogenda kubeera Musa. Now you need to choose. Are you going to be among the children of Israel or you are going to be like Moses? Mukama yalaga Musa makubo ge. The Lord showed Moses his ways. Ebikolwa bye yabiraga baana ba Isirayiri. But he showed his miracles upon unto the Israelites. Ebyamagero birungi naye kamba buli abooluganda. Miracles are good, but let me tell you, brethren, the ways of God is what you need. Byewetaaga. Era kankubuulire bwe bakulagulanga ogenda kuba w'amaanyi ogenda kukola bino ogenda kubeera mukulu tokomanga kukyamuka obuuzanga ntuukayo ntya. Let me tell you, whenever they prophesy upon you that you are going to be great, you are going to do greater things, please, you need to ask, how am I going to get there? We babigambidde ebyo ogenda kukotola ogenda kuyita oba obuuzayo emyaka 10. Others, by the time they tell you, it is 10 years from then. Mukama akugyemu emputtu enfuufu obutamanya obukyafu nga Katonda akusaanula bw'akubumba bw'omenyeka bw'akuzaawo myaka 10 paka olivaamu omuntu. May the Lord work on you and do and remove whatever keeps you down so that you can become a person. Bw'owuliranga ekigambo kya Mukama. Wherever you hear the word of God, jjukiranga Musa. Remember Moses. Bamuyita ayina ana. He was called at 40. N'ayingira obuweereza. He went into ministry. Era okuweza kwa Musa okwasooka yatta omuntu. And in his first time in ministry, he killed a person. N'amugamba si bw'otyo bw'ojja okunnula eggwanga. Then the Lord told him, that's not how you are going to save the nation. N'amugamba jangu nkulage. He told him, come and I show you. Yamulagira emyaka 4. He showed him for 40 years. But when Moses came back, naye Musa bwe yakomawo, he was a true redeemer, heaven had released. Yali mununuzi ddala eggulu gwe lyali lisumuludde. Amakubo ga Mukama tujja gategeera abooluganda. We will understand the ways of God, brethren. There is no way we are going to walk into some of the prophecies like wealthy transfer if we do not learn how to be great, faithful stewards. Tewali ngeri gye tugenda kutegeera mu bintu bya
kuwaanyisa bugagga bwe tutabeera bawanika balambulukufu oba beesigwa. That's what we spent the last 4 weeks learning, how to be good, faithful stewards of God resources. Ekyo tumaliddeko wiikisi ennya nga tuyiga engeri y'okubeera abawanika abalungi mu bikozesebwa okw'ebyobugagga bya Amen. I Katonda. want to switch off myself and God bless you. I want to switch back this to Pastor Paul Kenya. Pastor. Mukama abawe omukisa, njagala kujjako tuddeyo ku musumba Pawulo. Wow. Thank you so much, Pastor Robert. It's amazing just hearing those words that you have. Weebale nnyo musumba Pawulo. And kisanyusa okuwulira obuuliza ebigambo ebyo. there's a lot for me because as you were preaching, I was thinking about my own journey. You know, some of the things that I've shared personally with you. Bw'obadde oyogera mbadde nzijukira ebintu bingi ebikwata ku lugendo lwange ng'omuntu, ebimu bye nagambako. About the purpose and the calling that God has placed on my life. Ku bigendererwa bya Katonda n'okuyitibwa Katonda kw'atadde ku bulamu bwange. But one of those days I was thinking, did I make a mistake? But now as you were speaking, suddenly things were falling in place for me. Ezimu ku nnaku ezo mbadde ndowooza oba nakola nsobi, naye ate obadde oyogera ne ntegeera nti ebintu biri bwe bityo lwa nsonga. And I think one of your concluding remarks was that God showed Moses his ways, but miracles to the children of Israel. Bw'obadde omaliriza ogambye nti Katonda yalaga Musa amakubo ge, kyokka eri Isirayiri yabalaga byamagero bye. So what we need is the ways of God, not miracles. Kati bye twetaaga ze nkola za Katonda, si byamagero. Of course we need miracles, but in matter of speak, what we need is for purpose to come to pass is the ways of God. N'ebyamagero tubyetaaga, naye bwe tuba twetaaga okuyitibwa okutuukirizibwa, twetaaga nkola za Katonda. Because prophecy is governed by the ways of God. Kubanga obunnabbi buluŋŋamizibwa, bufugibwa nkola za Katonda. Thank you so much, Pastor Robert.